Yako nnyo ku Standard Television STV. Nyizo kugana ekiro kya kutambudde kya olunaku olwaleero. Amannya nze Godfrey Kalule nga ndi mu Otisiti ntuliddewo mukama wange era menta wange omukulu Nuwa Ssenyonda tasolodde kubanga alabika olunaku olwaleero. Mu Otisiti tuba twogera ku biki ebiba bitambudde mu byobufuzi oba ziyite current affairs. Yanga lino omukulu gwende naye wano tutira nnyo okubeera naye mukulu mulangira wasajja musajja mwagazi nnyo ow'ekibiina ekya NRM yadde olwaleeta egyayambadde ate gwa side yeri mukulu mulangira sanso kulaba sebo nange nesimye naye gye twayiseeyo na president abadde akubiriza abantu okwewala obulwadde bwa kolera n'obuteekwata mu ngalo tegeza tukoze ekikyamu nga wano wenzizesesanzeewo ne kind of prevention naye twebaza Katonda taliiwo batulaba n'abatuwuliriza mbalamusizaako nnyo mu linnya lya mukama waffe Yesu nebaza Katonda kubanga tukyali balamu nze mulangira Wasajja va mu bendobendo ly'ebizinga bya Ssaabasajja eby'Essese ewakweba kulisaayo bonna mu wiiki ababadde mu bikujjuko bya Beene Entebbe Busiro mukulika eyo nsaasira Obuganda ne bakristaayo bannange bonna bwe tusaba mu kanisa ya Uganda olw'okuviirwako Oluganda Kaya Kavuma era olwaleero ajja genda omuzibwe mu nnyumba ye ey'olubeerera naye ekyo si kituufu abagamba nti agenze mu nnyumba ye ey'olubeerera fe abalokole abazungu fe abakkiriza mubiri gwe bateekayo eyo obulamu bwe obw'olubeerera oba ogenda obeere ne mukama waffe muggulu era bwe tulimala okufuga naye emyaka eggulu gye liridda yes tukwate sitaani asanyizibwe otunyumirwe obulamu nankubadde nja kuwubaala nnyo mwene nasimbwa bwemutalibaayo naye tukkiriza nti owooluganda tugenda mumuziika olwaleero kyembaddeko nti abagaa nti ennyumba ey'olubeerera olw'okubanga yayatula neyeetika akakompa ak'obulokozi tugenda kuziika omubiri gwe mu ttaka mwe gwava naye ajja kgenda asinkane omulokozi waffe Yesu. Awo wennyini mbadde nina kyenkugamba nti waliwo alina kyeyaŋŋamba nti ye takkiriza nti omuntu bw'afa agenda mu ggulu n'ampanirizo niye aŋŋamba nti omuntu akuloosa nga mwamuziika n'agaba amazzi gampitamu kyo kitegeeza akyaliwo ddembe oli wa ddembe okukkiriza n'okuloosa n'okukola byonna ebyekijegabe naye ati the end of the day ku lunaku luli Katonda alituyita nti mujje mmwe yagenda otuteekerateekera gyali naffe gye tukola ki that is my belief era oba gwe kyokkiriza oba bakuloosa oba tebakuloosa nze mmanyi bwe tuziika owooluganda Kaya Kavuma nga nze bwe balinziika tugenda mu ggulu period. Nkulisaayo bonna bwe tutambudde twakomekereza okubugiriza president tubadde tutambula eggwanga lyonna regions 20 Region kansomereko wano ku bantu ndage President 7 ebifo byatambuddemu mu nteeka ye ya welfare creation ezaako kugaggawaza abantu. Yaliko Mpigi Mukono Kayunga Buyikwe eyo naye agendayo Wakiso abeeruweyo yatuukayo Nakasongola ab'Ebutambala baamulabako n'ab'Eggomba Mubende abaddeyo Ekiboga abaddeyo Mityana yatuukayo Kyankwanza agenzeeyo Kasanda yaliyo Masaka Kalungu Bukomansimbi Sembabule tugiyita Masaka eno region ye Masaka eno Greater Masaka yekola district ezo tubaddeyo twakoze Busoga twakoze Bugisu tukoze Sebeyi Teso Karamoja era Ngona Akyoli Emadi mu West Nile munajjukira nti twagendako Ebunyoro that is Hoyima Kasese twabaddeyo twagenza Nkole Etoro that is Fort twabadde Etoro Reno waggulu nganga Emaraba twasobodde Kampala twamalidde Bundi Bujjo Ntoroko ne Bundi Bujjo naye mu byonna president yabadde atambula ng'akubiriza abantu okukola Bayibuli egamba mu ngeri sura 10 ti ayavuwala akola n'omukono oguddiridde
naye omukono gw'obunyikivu guleeta obugagga neyongera nega nti akungula mukyeya bakirambira ebikunguliramu okwasa ensonyi katono nnyo president abadde akubiriza abantu okukola n'ekigendererwa nti mulekerawo okukolera enda yokka nti nze kasanfuna ekyemisana n'abaana bange ne balya ne bagenda ku ssomero thats enough nga twagala buli muntu abe ne sente wabeewo ennyingiza ey'enjawulo. Ekyokubiri wabaddewo okuzuula regions kati twasembedde bundi bujjo balima kooko baagala byuma bikola chocolate bwe twali ebugisu balima mwanyi baagala byuma birongoosa kaawa waabwe bwe twali ebutalejja that is Kibuku side that is Bukedya baagala ebyuma ebironda omuceere rice stone remover baagala ebyuma ebikola husks z'omuceere buno obukuta ne babukolamu emmere y'ebisolo kakati bw'ovaawo bw'ogenda ne Bulambuli bw'ogenda Sironko balunda njuki baagala byuma ebikola ebirongoosa omanyi ffe tulina omubisi gw'enjuki ogusinga okuwooma mu nsi yonna gusinga obulungi guva mu Elgon jukira nti wano ffe tulina ennyanja esinga okuva mu Nile tropical fish ebyennyanja ebisinga okuwooma mu nsi yonna Lake Victoria kati abo tutambula abadde abakubiriza okukola value addition okwongera ku mutindo kyogerwako nti emmwanyi zaffe wano ffe bamu kubasinga okuba n'emmwanyi ennungi twagenze it was Nakaseke Ngoma nga basobola okufuna 2 billions per day that quarter kato corridor bakama amata kakati abo kyebaagala amata gongerako value addition oli akamalita ze 10 bwazifuula yogurt nazijjako omuzigo nazijjako amata amaliriza liita gitunze nusu 9 nebazeeko abantu bano owekitiibwa Honorable Esther Mbayo MP weruuka Minister wa President tutambudde naye okuva lwe twatandika 40 ate okukoma bundi bujjo gye twamalidde toyinza kuteebaza ku Mwami Sempijja Minister w'ebyobulimi obulunzi n'obuvubi ne Honorable Kibazanga batukoze bulungi mu kusomesa abantu n'obuzibu obuli mu abantu kye tulowooza nti etteeka ly'emmwanyi libaddemu ebirumira n'okutambulira awamu ku nsonga z'ebirime. Tutambudde ne Honorable Muloni era ne Honorable Peter Rokeres abavunaanyizibwa ku masannyalaze babuulidde abantu butya bwe tugenda okubunyisa amasannyalaze gatuuseewa lwaki wano waliwo ebiso kwega wabadde okukubaganya ebirowoozo wakati wa gavumenti ba minisita ne naffe abantu era bwe nkubuulira tubadde ne Honorable Namuyangu Minister in charge local government n'ababuulira lwaki kino kikozebwa ekitya aba local government balikoze batya n'abalala baseke members Honorable Twehe akiikirira abakozi n'abalala bonna waliwo omukyalo ono w'ebugisu akulembera abakyala mu NRM Lydia Wanyoto bona tubadde nabo mwami owekitiibwa Kisanja avunaanyizibwa ku presidential initiatives mu ofisi ya president no youth skilling ne madamu Nakyobe abadde akola ku by'essente ate siyinza kwerabira owekitiibwa bya Ruhanga Moses ababadde batambula n'okuyamba abantu okufuna means of transport Honorable Boye Sironko abekalangala bonna abantu bangi okubebaza awo twabadde mu nsozi kati awo wenyenyini wenina ekibuuzo nti omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bw'abadde nga atambula ebiseera ebiyise emabega abadde nga atuleeteyo ku bisawo by'ekkutiya naye ku mulundi guno tetwamulabye nga atambula n'ekikutiya kyonna ffe kati ffe nga ffe tulaba agataafunye ekisooka according to you nze ndi muvubi naye omanyi lwaki tonyirira mwagala nnyo okugenda n'ogula ekyennyanja ku kkubo bw'olwofunyeyo ebiri lw'okwasizaayo ebiri n'ogulayo ekyennyanja n'ogamba najjoze ne nasimbwa wawaddemu nene egigula ekyennyanja naye ffe abavubi tuba n'eddobo nze eggulo nakiridde ne leero ekyeggulo kusanga bakiridde kakati kitegeeza pulezidenti tabaddeewo kugamba abantu
nti mukwate ssente naye abadde abasomesa engeri y'okuzifuna n'okuzikozesa n'okuzenoonyeza ne bw'aba tazikuwadde. Kyakubiri agaa nti abawadde ssente abawadde ng'ogyeko bawa obukugu skilling, engeri gye bayinza okulima, engeri gye bayinza okulunda, engeri gye bayinza okukola ku scale enneneko, nti toyinza kubeera nayiika za ttaka 2 n'olimako emmwanyi ebikolo 10 n'olimako ebikajja ebikolo 8 n'olimako amapaapaali 9 kati bw'otundayo ag'okulyako n'osekulako ne kaawa oba okolerera kyakukola ki nti waliwo bino wali bitadde ku scale bweti tekikugasa kulunda nte 3,000 ng'okama liita z'amata 3,000 naye nge osobola okubeera n'ente 100 ng'ozijjamu liita 3,000 kati andisibeera n'ente 2 ng'okama liita 4 okusinga okubeera n'ente 4 ng'okama liita 4 ozirundira wagazi n'ofuna kitono oteekamu nnyo. Ekyokubiri bw'ogaa nti temufunye ssente mba simanyi kyotegeeza. Ffe twamanyira zi project mukulembeze ntumukabya nti sewo mukama waffe wantu bubi bw'osoma bye tubaddeko olw'okuba mwe muli bannamawulire wano kana akatabo nja kukabalekera abantu abafaanana bwe bati aba boda boda association zizona gye ziri mu ggwanga abateereddewo ensawo women entrepreneurs associations ebibiina by'abakyala nasimbwa ne mukyala wo bwe beekolamu ekibiina nga bo balina omulimu gwe bagenda okukola nga bandyagadde ssente ensawo yammwe weeri. Ababazzi saloon abakola enviiri aba taxi ebibiina bya taxi restaurants abafumba emmere bawelders abookya ebyuma market vendors abombutale aba youth abalema produce dealers associations bana abatunda ebirime abakuba obuwunga abakuba kasooli kapicola twalabe bakola kooko batailors abatunga bamakanika that is ensawo za mirundi nga 12 kati gwe bwogamba nti temufunye ssente ogwa mu kibiina kimu ekyo kiri ludda wankubuulire we ziri natonnabuzabuza batuwuliriza temufunye ssente mwezo zenjogedde ekyammwe kiri luddawa n'ekyabannamawulire mugenda toteramu ensimbi nammwe mukola association yammwe wano nga mugamba nti ffe aba Standard TV nammwe mwagala okwekulaakulanya muzeeyi atuteeremu ng'aba Standard. Yes, kasa buli omu bagenda kuba ne banka yaabwe kyembadde ngezaako okutegeeza mu buufu obwo kyekitambuza president. Ekyokubiri nze kimu ku byo ekyantwala mu ttu eno tubeere ne Kampala ne tujooga ne tujja twesika nammwe mukama wo taliiwo wano leero nuwa naye ye bw'alaba abantu abayayanyawo bwe batulaze kulaala ey'emu nga bagamba ffe waliwo gye nabadde actually nabadde entoroko netubuuza bannaye muli mutya yabadde leaders meeting bwe tuyita leaders meeting buli kika buli muntu ajja oba oli wa FDC oba oli wa DP oba oli wa UPC naye nga mu district 3 mulimu omuntu omu owa opposition mu bakulembeze bonna naye nga bamutwala mu disciplinary committee abataka bamubuulire lwaki wava ku mugendo lwaki otwawukanako ne yeetonda. Ebyo nabyo nabira bimulala ebyembadde. Ekyokubiri kyenazize baganda bange naddala abali wano mu Buganda tuteekwa okuva ku nkola ey'okulowooza tubeere ku social media tubeere tuvuma gundi always politics abasajja bava eri nagenze e Kanungu nagenze eyo Honorable Besigye gyava natuuse ekisolo obulayi ali mu byobufuzi bakeera mu nnimiro zaabwe ne balima abalala bali mu nte zaabwe abakola kino bakola kino balina kye batunda lindako nkugereze naye nagenze tolina gwosangayo aga tugende twekalakaasi tugende twokye ekkubo tugende tukyuse gavumenti bo bakola bazimbye country homes ezakabi naye gwoyinza n'okubanga mu nju mwosula labayo okyateeka ebbafu wansi w'ekitanda newebaka waggulu nosindikayo enkota y'ettooke rabanno nosindikayo enkota y'ettooke n'omwana n'omusindika neyeebaka eyo gwe newebaka waggulu eyo embeera tuteeka okugivaamu nga tuyita mu kukola. Abantu bano abaleeta obugugungo mu kibuga babikola wano Kampala e Buganda ewaabwe eyo kiri talatibu nkugambye byonna birabye Buganda na Busoga
nate tulaba yabalala ebyo ebyekijega nabirabye Buganda na Busoga owulira ate ne Buganda ewabale twatuuse Ngoma ne bawa president enta 58 ne bamugamba ffe tukuwaddeyo ekirabo mugende munywemu amata ne mukazi wo president nabaga nange nina ente temuzinsibaako nti ffe tuzikuwadde kubanga watuyigiriza okukola ne tufuna ente you get a point ekyokubiri kyenalabye wali bamugambye ffe tukolere ekintu eki tuwe industrial city nga tusobola okukola wano amakolero gaffe Ngoma ebintu byaffe ne tubyetondera wano kubanga tufuna billion 2 per day ekyokubiri tukolere ekkubo eritugatta ku Kampala bwe twatuuse waliwo walala we twabadde ng'oli agamba muzeeyi ffe tugenda kwekalakaasa bw'oba buli omu tebamuwa transport emitwalo 10 abo nga bali wano waliwo gye twagenza Kiwale twabadde Kanyarweru oba its district ye Kiruhura after Mbalala ng'okomawo eno bagambye president tetulina kintu n'eki kyetwagala otuwe ne twagala ojje tukuddize okakase nti byotusomesa twabiteeka muki munkola kakati nze rolo yange okudda okubiriza bannange ffe mu Buganda omugenyi abeera mugeyi gye twakyadde abantu bakola twasanze abantu basobola okulima apo mu nsozi abantu basula mu nsozi ey'ekisoro entoroko naye nga balima bakola wakiri oli alina kyaleeta ku kkubo naye abantu abali wano bannaye otunda ki obanjani oyina ki I'm coming again otunda ki obanjani okola ki nze nenzira mu Bible egamba engero 10 nti akungula mu kyeya mwana wa magezi naye yebakirambira ebyokunguliramu kale otukwasa ensonyi bano bakungula nanga kyosembyeyo ku nsonga eno ya kyenyiza okusembyayo ku nsonga ya president abawulidde muteekese president bye yabagambye mu nkola ekyokubiri gye ntambulidde eyo osanga abakulembeze actually twabadde Mbalala naye nga abakulembeze baayo mulimu abatali baaki benaalemu ebibiina ebyenjawulo naye basoose ne beegatta ne bagamba ekirimu okukola ezo ensozi oziraba ezo awo woolabira olusozi that is Ntoroko district bw'oyimirira awo osobola okuvyuwinga bulungi ensozi naye okuvaawo woolaba point eyo akakayumba we tuyimirira wansi wawerawo mayiro y'ekikko era bw'ogwayo bayita buyisi bishop n'agamba kimwakira atebenkere mirembe ne president yabadde mutuwa n'ayimirirawo omulaba n'alambula ku bantu be n'akola ki tourist attractions gyeziri abalala ebyobulambuzi bitambula naye olaba olusozi olwo lwa green ekyo si kibira abantu bagendayo ne balimayo lwaki ebyo si batunda mu tourism okutunda kwa mulala si kwange naye my role is kubabuulira kyenalabye naye mbadde mbagamba nti akungula mu kyeya mwana wa magezi naye yebakirambira ebyokungulira mutunuulira ensozi ezo zolaba waggulu zonna nnimiro ku nsozi naye wano tuzembwa bulooka onoonya 5 ku 3 oyagala kutunda poloti bazimbe toilet ng'etunudde mu katandaalo okuuza nasimbu okola ki ensonga za president kyankutteko nnyo kale nga mmaliriza tubeere bakozi ekyokubiri okulwana ne gavumenti twatuuse eyo ne tubuuza president lwaki ewammwe ate kati mudduka nnyo naagana nabeera mu opposition myaka gye 7 ku mulembe gwa Amini n'Obote naye namanya nti gavumenti ensinga era bwe naalwana nayo nga senywezezza eyinza obutakola ki mu kwenyweza n'asooka ddayo n'asomesa banankole banne okukola jjukira edda baalinga bapakasi nga baveeyo ne bajja bapakasa mu mmwanyi zaffe wano n'abayigiriza nti runda ente eyongerako value n'abayigiriza nti kola bwoti muve mu nju z'essubi ozimbe ey'ebbaati civilization mutwale abaana kuki ku ssomero kakati bagenza okukwata obuyinza nga balina obusobozi obukola ki naye zze mu kifo ky'okukubiriza abantu batwala abaana ku ssomero kubiriza abantu bagema abaana otukubiriza kujja ku kkubo twokye ekkubo otukubiriza tujje twokye amalwaliro naye kale kye nalabyemu mu gyempise eyo ye puliyambu wiiki ewedde waliwo ekyagwa mu kooti nange kyenvumirira ennyo ennyo ndowooza nawe wakiraba ku musango
gw'omukyalo ono alinga omuyivu ennyo era nga yali asomesa abayizi be Makerere. Dr. Stella Nyanzi. Bwe baali bamusalira bye yakola twabiraba, n'abalinga bw'enza okuyita abawagizi be ekikola kye baakola mu kkooti ne bakuba akacupa omulamuzi Gladys Kamasanyi. Poliisi yavuddeyo neeyisa ekiragiro nti ababadde bajalata ne t-shirt z'ebyobufuzi bazitwala mu kkooti, ezo tezikyakkirizibwa, obukeebe tebukyakkirizibwa. Kitegeeza tukyagendako mu kkooti natuzzi ekisooka poliisi eyinza okuba nga terina buyinza busalawo anagenda mu kkooti anagenda ayambadde atya oba anagenda atya, naye buvunanyizibwa bwa poliisi to keep law and order. Era etteeka lya poliisi liruŋŋamya nti singa owa poliisi alaba nti ettaayi eno gyensibye nze ndowooza nga asibye okunyuma naye njagala kwetuga, asobola okunkwata nga sinnayingira awo mu studio naŋŋamba nti katukutwale ku CPS, nobagamba muntu waliraki tukuvunaana oyagala kwetta nga balaba ettaayi entuze nga beerabidde nnize ndi mu baliya ndi muvubi nina okuba nensikya ndi emmere nga nkoza ndi enva. You get a point. Kakati poliisi bwebanga evunanyizibwa okutangira nga tekinnabaawo bweba yembeera gyerabye bwetyo eri mu mateeka, newankubadde nkugambye nti amateeka agafuga ekkooti ani anajja mu kkooti anaanayi within the premises of the court awo mu chambers. Poliisi teyinaawo buyinza mulamuzi, naye poliisi ebulina ebweru waki wekkooti, era kitegeeza yo tejja kugaana kwambalira radio lindako katono mu kkooti munda naye tejja kukkiriza kuyingirayo ng'obyambadde. Ekyo bwe ndowooza mu byamateeka. Ekyokubiri ekikolwa ekyakoleddwa ekyo nze naawe neegatta nenkivumirira. Kikyamu bwe tunaagenda n'ebyobufuzi ebifaanana bwe bityo. Kati waliwo omwana oyo mukwano gwange Ojobire abeera eri Jjinja, aveeri talina yadde ebikolo by'emmwanyi ebibiri najja e Kampala akasuka obucupa. That Ojobire linda katono that Ojobire that lumpe ye yakwata embisi nazisiiga nazitwala ku parliament naziwandikako speaker naziwandikako Muhammad Nsereko naziwandikako Simaya Banka governor. You get a point. Oli kulanka kyavuma abantu to that extent. Ekibuzo kyanawe lindako osuubira okukyusa eggwanga because president omuyise embizi oba speaker omuyise embizi oba MP wakukiikirira omuyise embizi, the fundamental change musuubira. Kati bwolaba omuntu ng'eyo n'aveeyo gy'avudde najja agenda mu kkooti oli bamusalidde omusango muyivu. Bw'osoma 15 points program twagamba bwe tulikwata obuyinza tujja kuleeta enfuga egoberera amateeka. Era nenkuwa n'ekyokulabirako nti mwaka gw'ekinaana Honorable Sam Kahamba Kuteesa bwe yabba Mwami Museveni mu kalulu, Mwami Museveni bwe yawaaba nakati omusango teguwulirwanga. Kitegeeza olwokuba twaleeta enfuga egoberera amateeka nkujjukiza wano Mwami Lukwago the road mayor bamugoba ku bwa road mayor naye naaga asiri mu mativu mu ngobyo mu bukyamu. Omulamuzi Nyanzi n'agamba nedda, omulala naaga kituufu neyeekubira enduulu ewakola ki ewaddako. You get a point. Nibaga nti abagoba mbukyamu mu ofiisi n'omusala gwo gwonna gukole ki ekkooti eruuse eyamba munafu. Stella Nyanzi omuyivu asomesa abaana baffe amanyi bulungi n'ekibiina ky'FDC kimanyi bulungi era kirudde nga kiwaabira gavumenti nti gavumenti wano bwebe kunyigiriza owaaba wano era n'ogisinga. Waliwo abavubuka n'ab'ekyankwanzi bawaabira ekibiina ky'enaale ate nga b'enaale ne batusinga ndi mukoze ensobi. Koti neragira ekibiina kyabwe kyennyini kibaliyirire almost 500M. Bw'omala okutegeera nti ogenze mu kkooti kunoonya mazima kitegeeza subira ebintu ebi whether bajja kukusinga oba ojja kusinga. Koti bw'esala omusango nti gundi ye mutuufu eyo nnungi nnyo. Bw'esala omusango nti wasajja ye mubi nga ngamba nze muki ekikolwa ekyo nkivumirira era nsaba
nsaba abali mu kkooti bavunaana abantu abakoze ekikolwa ekyo ffe tulabireko omukulu omulangira ngenda kutandikira wano wennyini kwojobire gwobaddeko ekinjogeza kwojobire kuba ye mumanyi is a friend of mine kyonna kyonna yesolwaki nkuleetera nti nze omu ku bantu abakkiriza nti this government has created lumpeni as you call them. It is the government itself creating this. That's one. By doing what? By sending them in the court. It's like this. Nti Ojobile bw'abanga abadde nnyo mu struggles ez'okukwata embizi n'ozitwala ku parliament n'ogisiiga bulungi n'owandiikako ne speaker of parliament naye Justin wanudde nodde waka ng'oyinaayina, which means nange asigadde eno ngenda kukitwala nti kirungi nnyo era it is possible. Anti ekimu nange one day nzikiriziganya naawe mu nsi zonna ezikuze demokrasiya teyenkana ali mu Uganda. Mu America president tebamumanyiira ekyo kimu bulungi nnyo ne constitution yayo president tebamukola ki tebamumanyiira naye wano we wakyali avuma president n'amutuuma kyayagala n'amukola kyayagala n'agenda mu kooti mwekalakasa kankubulira ekyokubiri mu nsi ezikulaakulanye kooti esigala ki kooti ekyokusatu tuyinamu obunafu bw'abalamuzi baffe wano obunafu mbuuza buliwa bamukwatira omuntu ne bamugaseba omulamuzi wasajja atemye ku mwana omutwe n'akola bwati ne bwati ne bwati president n'atuuka n'okugata mwandi mukozi bwe ne bamugata ogoberera amateeka omulamuzi n'agamba addeyo you get a point bwaddayo kati batemye mwana wa mulamuzi ategedde omuntu gwata baba muweereza nti abantu bano bakoze fujjo bwe batembwe bati bamutwalira Ojobile awandiise embisi oyinza okugamba nti wali ogezaako kuvuma Muhammad Nsereko nga MP naye erinnya Muhammad bw'oliteeka ku mbizi ebuwarabu abatamanyi Nsereko oba abasiraamu b'egindi abatamanyi Nsereko ye bw'alaba Muhammad wabaawo theological implication kirala kyowandiise kuki wulira no bwe bamutwalira omulamuzi ne bagamba omusango tebagulabawo yeeyimirirwa ddeyo scenario yemu agizeemu kati akubye mulamuzi kacupa ekinaddako ajja mu kuba jinja kankuleetereyo ekirala kankuleetere si gavumenti tufugibwa amasiga asatu parliament ekitongole ekiramuzi naffe executive eno mu executive lindako mu executive yewabeera police yewabeera ba minister yewabeera ba president n'abeerosi tukutte police eyo ekutte emuweerezaayo you get a point ekitongole siga lino eri executive siri eryenkomeredde lirina okukwasa essiga eddamuzi essiga eddamuzi ne litaganjula amateeka kitegeeza nti ekigenda maaso mu kooti kankuwe sinaaliyo endala omwana gwe baakutte nga batta aba bodaboda akugamba nti mbadde ruzira for some big years ng'alabise ng'avunaaniddwa emisango egiwera 3 naye gyona gyekuusa ku butemu n'agendayo n'awunyayo neyeetooloola n'arotatinga n'adda mu community enkya n'atema gundi bagenda omubuuza n'arotatinga n'adda mu community you get a point kati kitegeeza nabo bennyini omuntu n'omulaba yakola bwati mu community akizzeemu ogwokubiri akizzeemu ogwokusatu kati wuuyo akubye eccupa kitegeeza singa wabaddewo omukisa oguyingira n'emmundu mu kooti singa omulamuzi muki ngenda kudda ku kya kooti kino kyenyiyi ekyabadde kuba ekintu kino kyatuswaziza internationally nti ne BBC yatuuse okubanga ekintu kino ekizanya mu ngeri ate eyakatemba okubanga balaba kooti naye weerabidde nti bannaffe ab'ekibiina ekyo ne bali bannaabwe bwe bakola nabo tubalemese baateesaako nti tugende bweru w'eggwanga tumalisinge Uganda ng'eggwanga ebbye ennyo waliwo omukwano gwange nabadde njogera naye actually yava oba Portugal erimu ku mawanga eyo ne bamusindika okubeera ambassador wano naye kyamutwalira emyezi egi ng'aganye okulipootinga ku mulimu gwe baakola ki nga bwe basoma ku social media ekiri mu Uganda emirambo bagisuula ku street abantu babatta abantu babatema president tebamwasamira owulire waliwo tiimu eyava negamba tugenda out of the country to Malis okusaaba enziro eggwanga n'abakulembeze baaki baalyo kakati omwami oli yabadde annyumiza n'agamba nti waliwo ba investor wano abava mu ggwanga lye bamaze wano almost 20 years nga bakolera wano kati eri ne bamugamba
nti linnya ogende e Kampala ng'omugenyi naye okyalire bano banna abali luddawa kyemunaalaba wali kyogenda okukola bwe yatuuka wano yagenda n'awa testimony banne bamuga that is nonsense tumaze 20 years tusula wano tutambula tewali yali atukutteko tetulabanga ggwanga lirina mirembe lyaniriza abagenyi we bajidde nga Uganda you get a point kati gojja kulaba bino ogambe ababadde ojobire ne banne babadde bambadde ki bakibiina ki eyeyambuddemu amabeere atakimanyi nti amabeere kukunama wa kibiina ki wawano wentandikira ekibuuzo kyange nti bwe ntunulira ekyali mu kkooti ekisooka nti obunafu bwa kkooti simanyi oba Stella Nyanzi yabasinza amaanyi nti omulundi Stella Nyanzi gwe yasooka okujja balyoke bamuzze okumusalira yatula ne mu ntebe y'omulamuzi bulungi nnyo kakati Stella w'amaanyi ogambye Stella yatula mu ntebe y'omulamuzi Stella yabasinza amaanyi ekyo si kyange oli munnamawulire genda obuuzayo gerera ekitongole ekiramuzi nti Stella w'amaanyi nnyo oba amateeka agafuga ekkooti gagambasobola kugamba nti Stella w'amaanyi nnyo oba omulamuzi munafu nnyo kyewalaba nange kyenakola ki nalabye omulamuzi yessizza nnyo nti weyabaye Stella Nyanzi baadde bamusalira bamusalidde ku misango giri emikadde ne buli kyeyakoze mu kkooti kyabadde kikyamu weyabaye giba misango ekirala nti abawagizi according to you olaba omulamuzi yessizza nnyo nkugambye waliwo abantu be batwala mu kkooti ne bakugamba nti tutta abaana ba booda naye naakavaayo nze natta ab'ekibuli nze natta ab'embalala nze natta ab'egindi guno omusango banvunaana ne guno banvunaana naye nga ku misango ng'eno egy'obutemu egyekuusa ku butemu ng'agenze mu kkomera n'akola ki nga baali balamuzi abaamuta era baali bapoliisi abaamuteekayo ne bamusiba you get a point katosobola kuvaayo n'oŋŋamba nti lwaki nkoze ntya pulezidenti yavaayo n'abagamba omuntu asse munne owa booda omuntu akutta omwana omuntu abbye eggwanga bawadde eddagala lya siriimu nga newammwe waliyo abalwadde ba siriimu oli n'alibba teyali eyimiriddwa lindako teyali eyimiriddwa ye gwe mugamba atayagala kulwanyisa bukenuzi na bubbi ne mumaliriza ne mugamba nti tekisoboka pulezidenti yaba atyobodde eddembe lyaki ne mweyambula ne mugenda nekaba bateere omanyize nalokoka naye baatuuka okubuuza Yesu ne balaba tubawaani this kind of world jetugezako okuposesi basaba Balaba omubbi omutemu kati wano ku nsi omutemu omwenzi omubbi oba w'amaanyi nnyo okukira ffe abalokole nze sisobola kwasamira mulamuzi nze nekkomera nditya ne kkooti nze wabaliwo okwolaba nze bwe nfulumaano ne baŋŋamba nti bagenda kukusiba ne bw'aba Nasimbu ow'ekiraana nga yannonyi mpumula wange komera ndikola ki ulira naye wali atalitya oli yagenza okulaba abasibe walabye Iguridi yagenza okulaba abasibe abali mu kkomera nafuuka ekizibu yamaliriza agenze mu kkomera ate nga abantu abamu nti ne gavumenti engeri gyekuttemu nti gavumenti yaffe embwa etaluma nti ensonga ziri ssatu etteeka ligamba ki ani akola amateeka palamenti egamba nti omuntu tabeerenga na musango okujja ngo ekitongole kiramuzi kimaze okukakasa nti agukola ki essaawa eno newe nkutemako omutwe etutuuka mu kkooti bangamba omusango ogumanyi bangamba abalimba bampayiriza bwe mbambala gavumenti njibalira mu biti bisatu executive naye omanyi nti ekimu kwebyo mwogwa kwebyo ebiti ebisatu byomenya kwebyo ebiti ebisatu byomenya abatulaba nawatuuliza omanyi nti mwebyo ebisatu ekimu mwogwa kati gwe mu ggwanga lino tolaba woogwa mu bino ebiti ebisatu siriimu mu executive mu parliament oba mu kitongole ekiramuzi kati gweno mu gavumenti ez'ebitundu zigwa muki local government zigwa muki zigwa mu executive kati gwoli mu gavumenti ez'ebitundu oli eno mubaweereza oba be bakulembera oba mubakulembeze you get a point oli part of amasiga ameka buli lwoddira olugalo luno n'osonga muggwali eyo nenkusonga mbwendi zinenya ate zo zisonze mwani kati nga tonanenya gavumenti nti gavumenti yaffe njega define the word government kakati nga tonagijegewaza gamba tuli bajega
gwe ne banno bwe muli mu gavumenti muli baki kati tosobola gamba nti oli mu gavumenti ng'ate gwe gavumenti kati amagezi ge tulina okuleeta we must promote team working mulira magezi kati gondetedde kati raba oyo omujega Nnaalongo mulimu n'ebintu byesaagala kulaba akutamye okuzaala abaana abawala nze singa saazaalibwa mukazi n'ali mu gambye ekigambo ekikyamu naye bwe nzijukira omukazi ye yasooka okwogera enjiri ey'obulokozi nti Yesu azuukidde kale omukazi aweebwenga ekitiibwa naye ekyokubiri ntegeeza abatulaba n'abatuwuliriza bayibuli egamba nti omukazi mumukwatenga bulungi kubanga yakolebwa mu bbumba erisinga obunafu eza wena yatika bayibuli bwetyo bwetulambika kati oyo ebbumba lye lyali linafu nnyo ate teryalimu ndowooza na seminti kati oyo alabika yayatise naye omukyalo oyo yeetaaga okusabira okukyusa embeera ekirungi n'abekkomera eruzira bagambye bagenda kulaba engeri gye bamuhandolinga whether okumwongerako ebibonerezo ng'amateeka g'ekkomera bwe galagira oba naye olw'okuba abantu baagala ebyonoonese oyo n'ava mu kkomera n'ava mu mukola agenda kwesimbawo nkuddiramu n'ava mu kkomera eruzira oba ne bamuta wali ku kooti enkulu temujja kukola nze nalabako wano omusajja wali bamuyita oba Gayitano yagenda n'aseegukira ku lutimbe yali oba muzannyo kyeno byebakola South Africa Big Brother nzijukira ebiseera ebyo Honorable Tim Lwangaye yali minisita wa ethics and integrity ne tumulaba nga bye yeekola naye bwe yajja wano omuzira waffe akoze eki akomyewo Sitera Nyanzi bwaveeyo bajaga omuzira waffe akoze eki gundi MP2B fine I don't care naye bajjajjaffe baali creative and resourceful kankubuulireyo kino baddira parliament ne bagirinaanya National Theatre ne bagamba bannakatemba time will come bave mu National Theatre bayingire parliament ba parliamentarians badde mu National Theatre mulange ate ekyo leka nkugereze leka kuvuga wakala parliament nindako sibavuma kale leka kujireka sibavuma mbuza ale okubajireka kanzi guse ensonga yange osanga Honorable Katolu Bwama Honorable Bobi Wine banakatemba bayingira parliament linda konzi kusensonga yango leke kulowoozesa bantu nti mbadde mbavuma bw'osanga Honorable Ken Lukyams asoma n'okukola ebyamateeka omusanga akyusiza afuuse mu Nakatemba atandise kwogera ludisiti kya lindako osanga Katolu Bwama abadde mu Nakatemba atukanulira ebiso manyi Katolu Bwama yazannya olugendo lw'essese n'agenda Bembata ku kizinga baali bamusuula mu nnyanja wagulabako omuzannyo kati avuddeeyo ye Honorable MP omulungi gwe tukola ki ekitali kibi ekisooka kiraga okupromotinga demokrasiya n'omwenkanonkano ogw'abantu ab'engeri zonna mu ggwanga lino munnamawulire osobola okufuuka ekirala ne munnamateeka asobola okufuuka ekiki ekirala ffenna tuli bumu ekitali kibi kati bw'ovaayo n'ogamba nti Sitera Nyanzi ayinza okuvaeyo n'afuuka MP kyongera okukakasa nti mu Uganda mulimu enfuga eya demokrasiya means the majority will lead the minority omusiru bw'afuna abalonzi abangi ekitegeeza abasiru we basukka asigambye abasiru we basukka gwe gwolowooza nti musiru gwe gwolowooza nti ye mubi singa yaba afunye abalonzi abangi yafuuka okitegeera gwe ne bw'onooleeta bategeeza oyo omubi abamunonze baba bakkiriziganya n'ebyo ebitandika nakugambye babuuza nti kubalaba akwata abakazi omubbi ne Yesu tubawaani abantu ne baga Yesu akomererwe ebiseera ebisinga ffe ba Yesu ffe bebakomerera alibanga n'abo abaali basengo baali bakwasi babakani omanyi nti bwe tufuluma ebweru abo baagala ggwe lwaki ate baagalazi owagira ebyonoonese nze ababuulira ebya gavumenti mukole mugende mulime pulezidenti yabagaye mukole bwe muti kati bali ebagala b'omujega kakati nabayo muli emugala b'omujega naye Sitera Nyanzi bw'anaafuluma kati ekyo kyonenye omulamuzi ate nabo baddiramu bw'oba osala omusango amateeka gabalagira you mind about the consequence bayinza okukusalira omusango ntolina omusango naye gira oddayo mu kkomera
bakibeera gwe wali olabyeko omulamuzi nga gandi omusango guno gukusinze naye ekibonerezo nja kikuwa wiiki 2 lindako nja kikuwa wiiki 2 mu maaso aba sitadinga mbeera bwe nkusalira akalabba kyekigenda okuddirira kumbe yaliwo ku lunaku olwo kumbe ekulo gye basooka okukanga n'omulamuzi tannayingira nze nali mmanyi omulamuzi agenda nakuyingira akonsuli akikansole kuba wano embeera ogiraba bwe bagihandolinga oli yawoleza luzira ngamba ekyali mu kooti wano yajja namufukira abakubawo mu kooti kuba kooti mulina oteekamu maximum silence naye simanyi mateeka maximum silence yamwe okuba mu maximum silence naye okusinza ku bantu abajja bayimba buli ennyimba eza buli kika n'abaleka n'atunulira poliisi yakugambye balina obutambi bwaki buli eyasiwuuka empisa mu kooti agenda wano kati era bali ku mbiro kati bw'ogenda eyo ekyanika gyoyingirira Lwanda oba n'ogenda eno Busia gyoyingirira Kenya bali wano mutukulayo nayo abalala lwaki kubanga ebikolwa ebyakolwa byali tebiwooma ate ekyokubiri we babikolera tebabikolera mu kkanisa twali enamirembe waliwo omuntu eyadduka akuba ebishopu luwalira ng'ali wali kuki ku tebenaakulo y'omukama wamulaba naye bishopu yagamba bamusonyiwe waliwo omuntu eyakuba paapa John Paul yagamba bamukole ki bw'osoma ekitabo kya profile of the saints genda osome St. Agnes engeri gye yafaamu yali mwana muto n'agamba nze ndifa with my virginity nja kuweereza omukama nga abakatuliki bwe bagamba abasista I will still breaking my virginity omusajja n'agamba nkuwakanya ngenda kukukwata bwe yajja omukwata n'amugamba ku bibiri ngenda kutta oba oku breaking virginity yo omuwala n'agamba nzita naye nga tokoze eki sivudde mu mukama you get a point omuwala bwe bamufumita ebiso n'azirika omusajja yalowooza kafudde ku bibiri kuba yali akawaddeko ekibonerezo kimu bakasanga kakyali kalamu naye akawala bakagamba nga tonnafa oyagala omuntu ono tumukole kigwe tukutte kakaba amazina kakagamba musumulule kuba nyambye okutuukiriza ekirooto kyange ngenda kufa naye nga bwe nayagala nfe nga nkola ki bingi genda osome Maaka Kakumba omujulizi n'ebirala kyembadengezako kutegeeza nti ebya Bayibuli n'eddiini tebifaanana na byeno mu kooti you get a point eri omuntu akola ekibisakiririgo Yesu abamukomera yagamba mbasonyiye kati bwe tutajjeemu ako whether tukkirize nti tufugira ku nfuga ya ddiini omuntu musonyiwe oba akoze ekibi kitya oba mubonereze ekisembayo bibiri tutekwa kukola kimu ekisembayo ndoza mudakiika nga ng'osibula sala yogerako ku kyo Ziggy Wine omuyimbi kalina engeri Ziggy Wine simumanyi tomumanyi naye nvumirira bwe baba bamutemudde simanyi naye bwe baba bamutemudde nvumirira ekikolwa ky'okutemula omuntu ow'engeri zonna nkuddiramu nvumire okugjamu omuntu eriiso nze okunsindika mu nnyanja okuntomeza emmotoka oba okunkuba amasasi butemu oba onzise kikyamu nvumirira ettemu nvumirira abakoze ekyo naye ngumye eggwanga lino nti nga mwami Museveni akyali mu buyinza bw'aba yasomola okumalawo kkoni bw'aba ono owa ADF ali mu kkomera balakwena sikyabawulira nene embeera ekikutta obudde kigenda kubuta nsaba Katonda abampeere nnyo omukisa ogutalina buyinike mwategedde nti eggulo Ssingo yasudde obubonero Ssese eri ku ntikko tugenda kuziika ow'ekitiibwa Kaya Kavuma ow'Oluganda eyawummudde agenze okubeera ne Yesu Kristo omulokozi we gwe yayatula Mukama abampeere nnyo omukisa ogutalina buyinike nze Mulangira Wasajja kale tweyanzezza nnyo tubadde ne Mulangira Wasajja program Sunrise naye nga tubadde mu kitundu ekimanyitwa nga Hot City mbadde ntuddewo ku lwa mukama wange era munyinza muyita menta wange mukulu Noah Senyenda atasobodde kubanga abeerawo olunaku olwo tayagala kuwulira bya pulezidenti yasomesezza okumaliza waliwo looya eyattibwa mu bitundu by'ekisolo ng'ayitibwa Isaac Sendegeya byonna tubigasse wamu ne tuvumirira ekittabantu ogw'omusanvu
Kyaddaaki poliisi yakutte yaliko wa M23 ono kigambibwa yenyigira mu ttemu lino. Ngenda kuba nkomawo sigenda era mbadde nsaba onzikiriza ndage STV President bino bye yasomesezza byakubiriza abantu era nkawadde STV musome muno ne banno ne Noah Senyondo mulabe President bwe yakubiriza abantu okukola nammwe mukolo ngenda kutalaga eggwanga mbagaliza olunaku olulungi musibe bulungi wabula waliwo wano mpapula lwa Daily Monitor nakyo ndabye nti Museveni retreat Sparks cabinet reshuffle talk oyinza okwesanga nga nze omu ku bagenda okuba mu baminisita apya bye baleeta musibe tugwaniriza nnyo mu gavumenti eddako.